Naja nenda bula mwana muwala Spice Diana oba muite namukwaya ajala. Nemugamba Spice Diana bakutaddeko eriso dene government ya Yoweri Museveni. Iranga waluo ensonde ezesigika. Nagamba Spice Diana basajja bali bagala kiwojjolocho. Iranga omu kwabo nadala abali mu government ya mwami Museveni munda. Waluwo eyali agala ekiwojjolocho n'ogaana. Era government ya Yoweri Museveni ne bakiraba nti Spice Diana ofunye tutumu ly'amaanyi naddala wano mu ggwanga Uganda. Spice Diana ne bakulaba ng'oli mukwano nnyo gwa First Lady Babi Itungo Kyagulanyi. Ne bakusindikira abantu ab'enjawulo omwali bambega ba Yoweri Museveni abawangalire bweru w'eggwanga. Banji ne bajja ne makako omwali MCRichi n'abalala. Era Summer Festival eyali e Dubai mwana muwala Spice Diana wali ogenze naye maneja loja ne mutegeeza ne mugamba ekigenda okubeera mu Summer Festival Spice Diana wali nyirayo ebinaddako temumbuuza. Uliriza embeera Spice Diana jalimu. Spice Diana ali masiga ali mu biwobe. Waluwo ekyamuguddeko era yene mbeera njagala muwulirize bulungi. Najja ne nkulabula Spice Diana. Waluwo omusajja ku lunaku olwabadde olw'okusooka eyajja mu maka ga Spice Diana n'abuuka n'agwa mu kikomera. Omukulu ono nga yeyambudde. Bwe yali nga yeyambudde bwe yagwa mu kikomera kya Spice Diana nga ayagala kuyingira mu nju atuge Spice Diana. Spice Diana yebuuza omusajja ono ayiseewa era abuuse ani amulagiridde ewange era kikyazokola. Mwana muwala Spice Diana abakuumi be batambula nabo banji tebaliwo bali mu bitundu bya wala. One yabuuka n'agwa mu kikomera amannya ge ye Henry Samba ge yali yeetuumye Henry Samba. Bwe yagwa mu kikomera kya Spice Diana muyite namukwaya ajala. Spice Diana n'akubira abakuumi be. Bwe yakubira abakuumi be ne bajja na abagamba nfunye obuzibu waliwo omuntu abuuse n'agwa mu kikomera. Naye ntidde kubanga azaali bukunya ate mulaba ali ku mulyango gw'ekisenge. Spice Diana n'akuba enduulu. Omusajja ono ye n'alemerako ng'ayingidde ekikomera okulaba nga anoonya mwana muwala Spice Diana. Abajambulira n'abalala bategeeza bulungi nti engeri gye yabuukamu okugwa mu kikomera kya Spice Diana yeewuunyisa. Kubanga ekikomera kya Spice Diana kiriko ziyite barbing wires waggulu ezikikuuma. Naye bwe yamala okubuuka bakanyama ba Spice Diana n'abantu abalala ne bajja ewali Spice Diana ne bamugamba omusajja yuno tumukutte. Ne bakwata omusajja oyo gwe bayita Nsamba Henry ne bamufulumya nga bamukubye. Era Nsamba Henry ng'ayogera kimu nja kusituka ali Spice Diana. Bwe bamala okumukwata poliisi nejja. Poliisi nekwata Nsamba nemuvuga nemutwala emulago mu ddwaliro. Bwe batuusa Nsamba mu ddwaliro emulago
waitao esawa nga biri. Amawulire ne gabuna ku kitundu nti abadde wa Spice Diana afudde. Era esawa zino mufu wa jo. Spice Diana ne bakubira simu ne bagamba tukwetaaga oje okole statement ku nsonga z'okufa kw'omuntu eyakubiddwa mu kikomera kyo. Era tata w'omugenzi njagala muwulirize bulungi. Tata w'omugenzi gwe bayita tata wa Nsamba ye najja mu kitundu ekyo mu maka agaliranye mu kitundu waliranye Spice Diana. Abatuze ne bamutegeeza inti Nsamba yasangibwa mulumu ya Spice Diana ngera yali azze ne intention eyokulaba ngatta mwana muwala Spice Diana. Njagala muwulirize bulungi. Mwana muwala Spice Diana bwe yayitiddwa ku police okola statement nagulibwako omusango gwa mada. Era ne bamugamba police ekyanoonyereza n'abantu abalala bangi abasse omuntu gwe bayita Nsamba Henry. Spice Diana nja kutegeeza engeri gye bakulugidde mission eyo eringa eya Father Richard Mugisha eyali ebisange Masaka katinga ali mu bitundu ebyentusi parish. Spice Diana njaga kutegeeza nti abakulu bano bagambye nti Nsamba Henry yazikidwa. Droni zange zingamba zitya. Ebya bisango bya mada mwana muwala Spice Diana namukwaya ajala najja nenkulabula. Nenkugamba wegendereze okuleta emiyayu emisege mu makago. Kubanga abamu bajjanga n'amasimu bakutte balaga wano kino. Era droni zange zantegeezezza nti Spice Diana bagenda kuteeka ku fayiro ya mada eyo ebbanga lino lyonna buli lwogezaako okunyeenya omutwe bagenda kukozesa ensobi. Kubanga droni zangambye nti mu kaseera kano gavumenti ya Yoweri Museveni eri mu kutya okutagambika.